Abakulembeze b'abakyala mu ggwanga ssaako n'abalongoosa ekibuga aba Seven Hills bongedde okusabira omukulembeze w'eggwanga okusuuka obulwadde obwa ssennyiga omukambwe. Bano nga bakulembeddwamu Susan Tushabe bategeezezza nti basazeewo okwagaliza omukulembeze w'eggwanga assuuke mangu kubanga bamwetaaga akomewo akakalabye emirimu gye. Ffe tukusaba owulire ssaala yaffe owonye pulezidenti waffe omulungi omu bw'ati Yoweri Kaguta Museveni era ffe abeekuŋŋaanira mu kisinde eky'obutale tuli wano obutale bwonna obw'enjawulo bwonna buli wano olwaleero okulaba nga ffenna tussa emikono gyaffe nga tussa kimu ng'essaala eri egi asobola okwerwaza ekyo tukivumirira ate nga kiva mu bakulembeze nga beboogera bwebatwebazanya abakyala abavudde mu butale Susan mwebala okuyimirira mubalala abeetabye mu kusaba kuno mwe mubadde ssentebe w'abakyala mu ggwanga Ajat Farida Kibowa agamba nti baateekeddwa okusabira omukulembeze w'eggwanga kubanga mu kiseera kino wasingira okwetaagibwa. Omu bw'ati Yoweri Kaguta Museveni era ffe abeekuŋŋaanira mu kisinde eky'obutale tuli wano obutale bwonna obw'enjawulo bwonna buli wano olwaleero okulaba nga ffenna tussa emikono gyaffe nga tussa kimu ng'essaala eri egi waliwo n'aba Seven Hills abasazeewo okuteeka obubaka bwabwe obwagaliza omukulembeze w'eggwanga assuuke mangu akomewo ku mirimu emitongole. Kusuukwa mangu era nga we mumanyi nti omukulembeze ono atuyambye ebintu bingi eggwanga lyali Yesu bw'abeera mulwadde tubeeramu n'okubuusabuusa mitima naye tuli wamu ne Katonda nti tusuubira nti agenda kuwona ate era tumusabirawo ne mangu awo omukulembeze tumwebaza tuwa abantu abalungi ngaffe abakulembeze ba ghetto ng'omukulu jeno damulira meja ema kuteesa. Waliwo n'abalongoosa ekibuga aba Seven Hills abasazeewo okugenda mu maaso n'okuteeka emikono ku kaadi eyagaliza omukulembeze w'eggwanga okusuuka mangu. Muzayi waffe awone mangu tumwetaaga Katonda waffe muwonye muzayi waffe jaja waffe tumwetaaga mu linnya lya kitaffe n'ery'omwana kibuga misolo minene ensonga eyo Allah bw'abanga yakitunuulira nga tukimusabye n'akitukolera naffe tusaba Allah ya Rabbi omuwa obulamu obulungi yongere n'okumuluŋŋamya okukulembera eggwanga ebyo byonna ebiruma abantu mu ggwanga asobole okubiraba Allah amuwa obusobozi amuwonye asobole okubibakolera subhanaka allahumma bihamdika ashhadu kulu n'ensi otusobosezza okutambula okuva gye tuvudde ne tukeera ku mirimu gyaffe ate ne tutambula bulungi ne tutuuka wano okusabira jjajja waffe muzeeyi waffe akoze byonna tusaba mukama katonda yatonda eggulu n'ensi jjajja waffe omukuume omususe obulwadde buno abuveemu era asobole okukola bulungi emirimu gy'eggwanga eggwanga likumisinga jjajja naye awali amaanyi ga katonda bano bonna obedda baanirizibwa omubaka wa pulezidenti ow'e Rubaga Anderson Bulola.